Ne Muhoozi project wana Muhoozi basaze wonti kati buli muntu yenna abatawagira mutabani we tagenda kukizwa kula business mu Uganda na dala elimu entertainment industry yatandisa ata Muhoozi yagambye nti promoter yenna mu Uganda atasupportinga ye na family ye tagenda kukirizwa kuddamu kutegeka kivulu kyonna mu Uganda era ng'obuyinza bwonna obutegeka ebivulu mu Uganda babukwasizza omukulu oyo eyita Barambaruga Hare Wepo ne Kampala City Council na yenga orders onda Muhoozi yaziwadde Barambaruga Hare omuntu yenna nga tawagira Muhoozi oba tawagira Museveni togenda kuddamu kuteeka kivulu mu Kampala ne bono bokitegese bagenda kikuba mpaka lwe kinaayiika ekyo mukitegedde bulungi mumpulidde bulungi ba promoters mwenna kigenda baka katako anabanga tawagira kuwagira Muhoozi na Museveni temugenda kuddamu kuteeka kivulu kyonna mu Uganda oba mu Kampala okujonga muwagira Muhoozi oba mwa Museveni ekitali echo bagenda bajja mu business bilenda bagamba nti mwetu ndale mujja kitegera tugenze kuba nakatemba mwenna banakatemba abasinga obungi mugawumbidde n'emizanyo mwajivake gisomese gwanga kubanka kasita mwayingira mu kasente ne mukwata kasete ka state n'okubuza abuza bannayuganda katina mu bakeredde ekiri atabala kye kirya n'asigadde waka wetwogerera olwaleero Museveni ne mutabani wa Muhoozi Kainerugaba bakirizganyiza lunye ngenkuyege ezisalira mukama wanzo nti ye era ne bakirizganya nti omuntu yenna anaba takirizganya na system eriwe sawa zino togenda kukirizwa kuddamu okuzanya muzanyo woku staging a show yonna omuzanyo guna mu Uganda mu theater yonna nga tuwagira nkola ya Muhoozi oba nkola ya kitawu yosete bahabuna tabasira mtano wakalekezi orange nga bajimaiti mutambuza message nga kija beta agisa ne mizanyo gyo mugendo okuwandika nga mmalo jisindika wa minister na ajiitamu na manya bisi mugendo okuzanya silo asika akubati mtu ukewe mu theater ni mutangi okuzanya ebintu ebivola oba nokubanga bichankala ya system ya Muhoozi ne Museveni kino kyolekedde okuba nti buli munnakatemba yenna olina okubanga owagira Museveni oba sekyo Muhoozi kino obuyinza bwonna obwa bannakatemba bobukwasizza ono musajja John Katende nannyini Ebonzi bobukwasizza okuba nti akole kisoboka kyonna okulemesa buli muntu yenna omuzanyi wa katemba mu ggwanga atasobola kubanga wagira mutabani wa Museveni wata wagira Museveni okuba nti a staging omuzanyo gwonna oba okuwandika omuzanyo gwonna okuli against the first full regime eri mukulembeze obukyamu ng'ate abantu balumba lwa kyagulanyi sentamani tugenze kwa comedians ba comedians biba nakatemba abazanya emizanyo egisesa abantu munaku mu bizibu wepo ne mukwagala okujja kennako buno bakanjala bugenda bana Uganda mwenna kibuvudde katono na bagamba nti musutuse ebitone bya musobola okwekolamu omulimu nga musobola okuba nti muli independent muleme kubeera nga babakozesa bakozesa kino kijjidde mu kiseera olw'okuba nti ba comedian abasinga obungi baavaayo okuwagira enkyukakyuka abatavaayo okuwagira enkyukakyuka bona basigala nga bagawumbidde kati munnange olwaleero kamba bikire ng'obudde bukyali buli comedian enna oba kazanyiikirizi ng'oli mu Uganda wonna naawe bw'onobanga toli ku abo abawagira Muhoozi project oba wagira Muhoozi naye sete basula mutano wakalekezi bukeeredde ojja kuba tolina right yonna ezanya katemba oba okola ekintu kyonna mu Uganda neba n'abasanze ng'ozanyira abantu basatu lwaki banasindika DPC owara APC najjala ayimiriza shoyo sina kingi n'okumekkereza ng'oli mibyogawa mitayimbwa kino nno kyerekedde nti right season nabaziwadde omusajja omunyarwanda gwe bayita Muhanji nannyini comedy store gwe baziwadde okuba nti kati yafuga ba comedians bonna mu Uganda era batasobola kuwagira Muhoozi wano eyo eba eside baba tebasobola kukiza na kuzanya bino nno byeyolekedde mitu ebitaliko kusaaga mwalabi omukulu eyita Kapale bwali mukaba ku TV nga muinterviewinga nga yeegayira Muhanji jogera nti Muhanji yamulise waka mbwamuyambadde yakole kubanga biri byalu ya bufuzi olonno yomu ku bantu abebuzabuza banaaba jobera nti si muna Uganda kati ye mwamule bulungi ku TV ngaafuka midde yeetonda era nga ne TV embuze bintu biri Spaka TV ne ka TV akalaka New Vision okuba nti kekade kamu interview nga omusajja omukulu aliwo kama maziga yega iri omukulu okuba nti yadde ategeddeko nti Muhanji yaweereddwa right season na eza comedy mu Uganda nga bono batozanyira ye oba tokkiriziganya naye eyakwalula ejja kuba esiridde kino ndoza mwakirabye bulungi nnyo mu nteekateeka eyabaddewo nga ne baganda baffe aba Might Family ababiri
bo ebyo kuzanya katemba mu Uganda oba comedy bali njoko baba isibabi sibula wawe nyise monsua orensonga nti muhaji wa mku bantu bya sosogoba eranga ni waka wawe yenna abadde ku mitimba gano eja YouTube ndiba gano YouTube oba YouTube yagisangudde nabagamba bano nye kibanje wala sosu mu Uganda okolya mu comedy ndoza mu kitegedde bulungi mu information ngaliko nebyo kulabirako tugenze kubayimbi mwenna mu Uganda. Abayimbi mwenda mu Uganda ngabe nabategeza nti babaterawo amateka na dala KCCA ge mugendo kugoberera ne babuliye muwele je muina okusasula ngate muna staging a show ezo siza nanyi ni kifo ezo siza promoter siza ni wabula ziva kugwa muimbi kwa nyini okuma cho ino kuteke chivuru kino kati chindono chigenze jemuli. Abayimbi mwenda mu Uganda ngabe bakola amateka ne music ge mugendo okuyimba mujja kusoka kumuti wakanga mu bitabu bya government basobola okubera message yogenda okuyimba bwebanga tegenda kwebyo baagala mukulu toja bimba yo mugwanga kino kijja bavira ka bantu amu okubate musa asobola promoting a music wa mako TV wa de radio oye na anaba takirizganya na teka teka ya Museveni mu Uganda era kino kya music industry kirimo mukulu Salimu Sale kijja kuba amu ne Bram Barugahare okumanya ani atawagira bo era bo ajja kubata asobola kuyimba oba okukola ekintu kyonna mu Uganda kino kijja kuvira ko kuva nti abayimbi abamu naddala abato abavaayo mwezi okutafuna lukisa kuddamu kuyimba oba kutegeeza nsi nti jemuli kino bataddewo n'enkola egamba nti omuyimbi yenna anaabiranga avuddeyo n'amaanyi nga muto TV station, radio station zirina omukuba omubuliza mutaka the extent ndi onavao ngobudde tebunnajja wano kamba jukizamu katunonga bwa byobula kolega ko muganda wange alimpa Ronald eyayimba olusuku lwa 70 omusajja omvubu ko muto embula kalevu ngatemunda laba luyimba lwa ngatemunda uli luyimba luno nti Uganda zabu olusuku lwa 70 omvubu ko ono yali yayimba dolu yimba nga lulaga ensi bwemiridde eranga bambi lunyuvu bulungi nnyo oluyimba luno tegwasanyusa yoseri ne famire ye era ne balagira bonnambiro nga najisimu fungize oluyimba otolizanyiwa ku TV wa the radio oluyimba olubaluyita essaawa ya kusala musango yensonga lwaki mwalaba nti NBS n'abakozi baayo baakuba Ronald alimpa okwagala omufiirako wepo n'obumpowooko bwabwe wali ku social media naddala ku TikTok ogwali bomwana n'omufiirako lwensonga nti odali evudde abaavu abatamanyi luyimba ssaawa ya kusala musango mulunenye ku YouTube obe wantu wonna mujja kuwulira meseji y'omwana n'omuto alimpa Ronald yali awa nga kituufu ssaawa ya kusala musango kyokka mwana muto upcoming kati bwe kibanga eno ye example eya setting bwokuba nti bakuba omutu mwali temwebuuza lwaki omwana ni yakavaba mukuba omufiirako kubanga kyali nti yalina olimba lwe yakuba lwe bayita nti ssaawa ya kusala musango atalumanyi gendo lunonye yensonga lwaki baakuba omwana ono omuvubuka omunamaga nti nkuwadde ennaku munaana bwe batovuddeeyo tomanyi kuyimba togenda fena wogenda kuyimba kubanga olwede kirimu process kirimu system bakitaddemu nti ana batakkiriziganya na bintu byabwe bagenda kukuba ofe olumera kutuuka ku TV yonna kulaba kintu kyonna nti muziki wo agende watu wonna.